Tuba buterevu ku Soro TV enchalero lunaku lwa balaza tutandika wiki mpya nenkulisayo mu weekend nekubuza konti wazeyo teyo sebo obanyabo eyekumide ku munyo amanyenze tusima polo tuze n'ekitundu kino eky'ebyobufuzi n'ebyobukulembeze mu munyo kumacha tugenda kwogera ku nsonga nga bulijjo ez'ebyobufuzi tunule ku mbeera nga bweri ebbugumu buli lucha lyeyongera mu ntegeka ey'akalulu ka 2020 akabindabinda amanyenze tusima polo mu studios maze okutuuza omugenyi wange tugenda kwogera ku biriwo mujjukire era wetujjidde wano nga ekibiina kya National Resistance Movement kimaze okusindika ttiimu kabiriti egenda okukwanaganya oba okuddamu okuza emitima gyabo abaasowagana mu ntegeka ya kamyufu. Timu ez'enjawulo zitalaga eggwanga lino Uganda mu Eastern waliyo nalabyeyo Right Honorable Speaker Rebecca Kadaga erudde eno e Kampala nalabyeko ku Honorable Captain Mike Mukula erudde eri nabyeyo Honorable Singi Katongole ne timu z'endala ez'enjawulo oboolyawo okulaba nga batabaganyabo abaasowagana mu ntegeka eya primaries eza NRM. Message gye twalabyeko mu ntegeka eyo yavuddeyo oboolyawo okutabagana kwandibanga tekujja kwangu kubeera kwangu naye tuliko kimu kyetunokoddeyo mu nsonga eyo twawuliddeyo amaloboozi agagamba nti bwe mutatuwa ssente ez'okukunga n'okumobilizinga support ya president oboolyawo kintu kyandibanga tekijja kwanguwa mu mbeera eyo ne tusalawo nti olwaleero oba enkyaleero twogere ku nsimbi ezirabikidde mu ntegeka eno ebyobufuzi ate ezirabika okubanga zijja zeeyongera buli lwe tutambula okugenda mu maaso tulabanga ensimbi mu byobufuzi zeeyongedde ate n'abatunulizi b'ensonga eno bagamba nti oboolyawo zandibanga zigenda kuba ensonga nkulu mu kalulu kano aka 2020 mu ntegeka eyo maze okutuula n'omukungu ye mukulu executive director w'ekibiina ekirondola ensimbi mu nsonga eno ya campaigns mwami Muguzi Henry executive director owa Alliance for Campaign Financing and Monitoring. Mwami Muguzi nkwaniriza ku Soro TV program omunyo kumacha buza batulaba mugala wange Apollo nsanyuse nnyo okuba nti ndine abalabi ba TV macha ga leero mbalamusizaako mwasize mutya kambagalizo olunaku olulungi obalyawo n'ebigambo tugenda okubaganyako ebirowoozo leero bibe ebyo ebigenda okutuyamba okuzimba eggwanga. Yes, tukwaniriza bwanna Muguzi amanyanze tusima Apollo ensonga y'ensimbi n'obulabolabo mu kiseera kino ekya campaigns yensonga emu oboolyawo erowoozesa abatunuzi ebyobufuzi nti ebyobufuzi bigenda kuba bizibu nnyo bigenda kuba si byangu kuba si buli omuntu alina ensimbi oba si buli omuntu asobola okufuna obulabo. Nandyagadde osooke otegeeza abatulaba tuyimiridde tutya mu nsonga eyo ey'ensimbi mu byobufuzi. Nandyagadde abakyu tulaba oluusi bwe tutwogera ku nsonga zino waliwo endowooza etera okujjayo amangu erowoozesa abantu nti buli twogera tugamba nti tetwagala sikulaba ssente mu byabufuzi. Amazima gali nti ebyobufuzi byetaaga ssente kubanga wezitali tebisobola kubeerawo. Ewatali ebyabufuzi tolina kyoyinza kukola toyinza kutegeka kulonda nga twali ebyabufuzi nga tewali ssente naye ssente bwe zirina okubanga zirina ekigero wezikoma. Ensimbi zirina okubaako ekigero zirina okubaako ekkomo. Embeera gye tulimu olwaleero mu Uganda nti tetulina kkomo lyonna lyasibwawo kutangira nsimbi kusala kusuka we zirina kkoma. Zino koma kuki zikoma ekomo liriwa ensimbi zirina okoma ku ddala nti zikozesebwa okuyamba ebibiina ebyagala okuvuganya oba banabyabufuzi n'abeesimbyewo okuba nti batuusa obubaka bwabwe eri omulonzi. Naye bwe zisala ekkubo ne ziba nti zibuuse olusalosala we zirina okukoma ez'okutuusa obubaka ne zitandika okugenda mu kugulirira n'okuvujjirira n'okubuzaabuza
n'okufutyanka ebyobufuzi awo ziba zisusse wezina okukoma embeera gye tulimu olwaleero yeri nti ensimbi ezasukka olusalosalo embeera gye tulimu olwaleero yebyebibiina byobufuzi nga bwobadde ogezako kirambulula nti tumaze ebbanga nga tubikoowoola okulekeraawo okwesuulirayo gwa naggamba ku kizibu kyetulimu olwaleero ng'eggwanga nti sente zafuuka kizibu mu byabufuzi naye bibadde ebibiina tebifaayo olwaleero seera nga bwalabye ripooti gwe zabadde ku mikutu gy'amawulire okuva olunaku lw'eggulo naddala ekibiina ky'NRM nga abeesimbyewo bagamba nti ffe okutukkakkanya nti tetwesimbawo nga ba independent mutuddize sente zaffe nabitunuulire ne ŋŋamba nti abaganda balugera dda nti Ssekabwaka weeyolera ate kakamala ne kakuluma enteege baasuulire gwa naggamba kati akabwa kano kakuze katandise okuba nga kabeerumira bo kennyini kuba kati okumatiza independent nti teweesimbawo muddize sente zeyakozesa naye sente zeyakozesa bwali buwanana bw'ogamba nti bonna ogende ng'obaddiza sente ogenda zijja wagwenga ekibiina embeera eno yalibadde yeewalibwa singa ebibiina byakwataganyiza wamu naffe tetusobola okutangira ekintu ensonga eno ogamba nti yagayalirirwa ddi lwekyali ekiseera ekituufu okuvaayo okuteeka ekkomo nga bw'ogambye oba ekigero ku nsimbi ezo ezikozesebwa mu byobufuzi webale nnyo omuganda wange bw'otunuulira ebyobufuzi bya Uganda bwe tuti si bwe twabeeranga tuzze tubeera n'okulonda naye abasinga ab'emyaka gino okulonda kwe basinga okujjukira kwe kwali 1998 ak'ekinaana ako akatwala Mwami Museveni mu nsiko nti abantu bajja ne bakuba akalulu kaabwe kampeyini zakolebwa ebibiina by'obufuzi byaliwo temwali mu sente za kyeyonoonere ne tuvaawo Mwami Museveni agenda n'alwala n'akomawo n'ateekawo okulonda okwasooka okwa Ssemateeka waliwo okwasooka okwasiye mu 93 okwavaamu olukiiko lwakola Ssemateeka abantu bagenda ne bavuganya ne beesimbawo ne balondebwa mu kumatiza abantu mu busobozi bwabwe 96 tetwalaba musimbi guno 21 tetwalaba musimbi weewaawo nti batandika ogaba obulabolabo naye nga temwali mu musimbi omusimbi guno gukomyewo ne gutandika okuyika ogw'ekyenonere nga tuzeeyo mu nkola ey'ebibiina 26 so nga ate twali mu bibiina 1998 temuli ssente 26 ne gutandika omusimbi okuyiika okuva olwo guzze guyiika okutuukira ddala mu 2011 olwo gwasanyalaza ebyenfuna okiraba katuli mu mbeera nti tuli mu kiseera kizibu nnyo tuli mu kateebe ketulina okwennyululamu fekka tetumanyi ng'ekyo tukavaamu kizibu ki yogera ku magnitude eya problem eno oba challenge eno what is the magnitude obale nnyo omuganda wange Apollo era kubanga abantu bangi butwogera tebatya kifuna mangu kuba abantu balabanga oba oliawo oguba mukisa nti ekiseera kino ekyakalulu ba campaign agents no candidates agents n'abalonzi bennyini bakyesunga bwesunzi nti ke kaseera oba oliawo ak'okufuna kati eri gwe omulonzi atuwuliriza wuliriza bulungi okulonda okuvuganya bukubeera nga kwetaaga kwa ssente nnyingi nnyo nga bwe kiri olwaleero nti omuntu bw'aba ayagala okuvuganya ku bwa MP yeetaaga okuba nga alina ssente zisukka mu bukadde 15,000 bwekiri sente ezo bwamuguzi bwekiri okuvuganya ku bw'oba tozirina okujjako ng'oli mu kibuga kuba abantu b'omu kibuga bo tebatera nnyo kulonda nti batuguliridde nnyo naye nga mu constituency eziri mu byalo eri bw'oba tolina bukadde 10,000 tojja kusobola kubaako na kutegeerwa abalonzi kutegeera nakulo kati niyo obuzibu buliwa bw'oba weetaaga obukadde 5 nga bwe neetaaga olwaliro kwesimbawo nze ngenda kugenda nzijja yona gye nsobola ozijja sente ezo nja genda bwe mba mbadde nga nkola mu ofiisi ya gavumenti emyaka 5 nga sinaba ku resigninga oba kusula mu tawero ngenda kunyaga sente zammwe ezaali bayambye mmwe abantu ba bulijjo ngenda kuzinyaga nzikuume
nsobola okuba nti nno nzikunganya funye obukadde obutaano obuneetagisa okwesimbawo ekyo bwe kinaagaana ngenda kugenda kuba abakola bannannyini makampuni waliyo amakampuni nga go gabeerawo kufuna mirimu kuva mu gavumenti abo bajja kumpa ssente oba nampa ssente nja kujja nzisaasaanye naye bwe naamala okulondebwa nja kuba siweereza ggwe nja kuba mpeereza oli kubanga yajja kuba ayagala business za government zonna zitwale kyakusatu nja kugenda ebweru nfune ssente ezo nyinza okugenda China nyinza okugendawo nenfuna ssente kati bwe naamala okuzifuna abachina nga bampadde ssente bwe najja nja kuweereza abachina kyakuna nyinza okusalawo nti nno essente ngenda kuzijja ku muntu sekinoomu nja okuweereza mudda bwe mmala okulondebwa ngenda kuba nti siweereza ggwe ngenda kubeera nga mpeereza abo bampa ssente naye ate economy bwebeera ng'eyiseemu omusimbi mungi nnyo nga wetulaba kati ebyenfuna by'eggwanga bitaataagana nekitegeeza nti nno economy yamwe etaataagana naye banga tekula neeziŋŋama mu kiseera mu mwaka ogwo mugenda kumala nga muli mu byobufuzi okukakkana kitegeeza nti munaagenda okuva mu binuubule economy yamwe byayiseemu kijja batwala emyaka 2-3 munaaba mubanga abagivaamu economy yammwe ate nge okulonda okulala kuddako nemumala emyaka n'emyaka noga tumaze emyaka 20 tulonda tetulaba onkyukakyuka tojja kufuna nkyukakyuka kubanga ebyobufuzi byafuuka kyabufuzi. Mwami Muguzi, n'obuzibu bwe tuze tulaba obuweereza obutatuuka kirina akakwate ku nsimbi ezikosezebwa mu byobufuzi nga bw'oyogedde? Butereevu nnyo. Njagala mutegeera abatuwuliza nti ensi yaffe Uganda ensi yattu abakozi abakugu abatula mu gavumenti bebayita bateknokrat mu Lunyanyimbe bantu balimu omutima ogw'obukenuzi muyitirivu. Kati okulonda bakutuukanga kati kyebatunuulira batunuulira baani abo bwabeera ku district ani yesimbye okuba LC5 chairman kuba njagala chairman nga tampa buzibu kansala kyabajja bwemba nina ka contract kenetaaga okuggusa kansala kyabajja kati sente ezali badde ez'okukola enguudo ez'okutwala ddagala amalwaliro ez'okugira amasomero ez'okuweereza abantu ebirime eby'embala emyaka 2 egiba gisigadde okutuuka okulonda abasajja abo bali ku district sente ezo tebaziwaayo baziteeka mu bantu abagala beesimbewo bakomewo babawo akaseera akalungi katulaba gubwofiirwa kati bw'oddeene waggulu ku ggwanga ekibiina ekiri mu buyinza ebiseera ebisinga obungi kizibu nnyo okuwakanya sitaani alumba ekibiina kiba kiri mu bukulembeze mu kiseera ekyokulonda nti sitaani ajja n'akirumba n'akigamba nti genda mu ggwanika ogyeyo ssente ozikozese mu kalulu. Sitaani oyo alemwa ebibiina bingi biremwa okumuwakanya n'ekyo sitaani oyo abyovapowalinga n'abisinza amaanyi newesanga tekibiina ekiri mu buyinza kiri mu ssente zo ezali kuyambijayo mu kitavu kyogwe nga omuntu omunnansi ate ze kikozesa kubanga kirina okozesa ssente nnyingi okubeerawo era kyova olaba abantu bangi era nadde ndi ku TV ndi mu kulaba abantu gabagamba nti akalulu oba temukatuweere tubatolese ssente kagenda kutuweerera kazibu omwaka guno olw'ensonga nti bannansi bazze balaba nti ekibiina kiri mu buyinza kikiriwa omudidi makutiya ga ssente ge gatambula mwomulowooza aga makutiya gava mu ggulu ekibiina ekyo ekiri mu bufuzi kirina bizinensi ssente kizijjawa so ezo sente zo abantu tebalina kwesunga kuba abantu balinamu n'endowooza eyo nti bwe banga bakomezaawo ensimbi wadde ezaffe ezo ez'omu kitavu naye bwe ziba zikomyewo ewaffe buzibu ki bwe balowooza esente ezo tuzikuŋŋaanya ffe abawaayo omusolo tuwaayo omusolo mungi esente ezo nga zirina okuŋŋaanyizibwa zigende zikola oluguudo oluva ye oluguudo kyolusinga obubi namasuba salama paka erigenti busabala esente ezo zikuŋŋaanyizibwa zikola oluguudo olwo kati oli wagera nazijjayo naziwa kusaasira nakuba ofaananyi nga yeeraganira omudidi naziwa nayiwa omudidi nakola ki oluguudo luba telujja kukolwa nomala emyaka n'emyaka nga akaguudo akakutabuza na kilomita 20 kalemye okukolwa
kali wakati yemwe muri mu kufuna busera buli wodira sente ne muzi gabana ne muzi yuza obulere mubazi batazikyaweze amawanga agakula goche gakola kukunganya sente zawe mu kitavu niziwera niziba ku kizikola ne waffe je tubeera mu byalo bannange ebina bituberamu ebya muno mukabi ekibino kula kikwata sente ne kizikunganya ne muziteeka awantu ntikatu ziweze katuzikolemu ekintu katuziguliremu nente katuziguliremu nakabizi okira nga zikunganye ne bwo muziyuzaluza bwo muti mubate mukola nocho bwo tubiddemu ke katebe ke tulimu nti ekibina kiri mu bukulembeze kyetaaga okusigala nga kiri mu bukulembeze tekisobola kubeera nga kiri mu bukulembeze nga tekifunye kalulu okufuna akalulu abantu betaaga sente nocho ki sitani akigamba nti wanvu wa kungalo neziwanvu ezikwata mu kitavu ne mukaji bwe mukuzibu tuolekera kati atera nekirala waliwo sente zijja nga zivudde mu wanga gebweru bagabirizi b'obuyambi tuba tuwadde omusekese ebibiina ebimu ebitali bituuka mu kugeza walinza okuba ebibiina ebyabatujju ebiyinza okukozesa omukisa guno okubanga abantu bali desperate bagala sente abayisimbyewo bagala sente ab'empisa embi nekimuteekamu sente abasiyazi ebintu bingi bakozesa omusekese guno ne bayiira yesimbyewo sente oba ekibiina sente naye ng'ekigendererwa kwe tambuliza ku ntoli zaabwe okiraba so eggwanga ogenda mu maaso lyetaaga bannansi nga bategeera nti tewali kintu kyoyinza kufuna nga teweerumiza okusobola okugenda maaso tulina okuddayo ne twerumya tugamba nti kino ekiseera si kyakukola sente wabula kiseera kyakukwata birowoozo ne tutunulira abantu twagala batuweereze ne tubatuma twagala batutuusizeeyo ne tusigala nga tubalondoola basobole okutukolera basobole okubanga tuba tumanya nti no ddala bwe tuba tetukoze bajja kutulaba bubi. Alright, tuli ku Soul TV program omonye ku makya egenda maaso tuli mu kitundu kino eky'ebyobufuzi n'ebyobukulembeze mwe tunulidde ku nsonga y'ensimbi. Omusimbi ogwetobese oba ogweyongedde okulabikira mu ntegeka ez'ebyobufuzi kitegeeza ki eri demokrasia, kitegeeza ki eri obuweereza oba service delivery, kitegeeza ki eri ebiseera ebya Uganda eby'omu maaso bwe kibeera nti akaseera nga kano akakalulu abantu batuula eri ne bakuŋŋaanya ensimbi myaka 5 nga babaza kimu nti akalulu bwe kanaatuuka nzaawe nja okuyitirawo. Kitegeeza ki eri abalonzi abeesunga ne ba agents aba candidates abeesunga nti ekiseera kino eky'ebyobufuzi kye eky'okuzimba zigoloofa kye kiseera ekyokufunamu mu mbeera eyo. Tulagawa mu nsonga eyo. Mu studios ndine executive director owa Alliance for Campaign Financing and Monitoring be balondola ensonga y'ensimbi mu byobufuzi okusingira ddala mu biseera ebyakalulu. Tuli mu studios amanyi nze tusema Apollo tugenda maaso eddakiika tulinayo ntonotono tugende kumukulamu ate mu kiseera ekiddako oboolyawo nja kubanga nsobola okweyunga ku mugenyi wange omulala bwe kibanga kisobose. Katono nnyo oyogedde ku mutemwa nti wateeka okubeerawo ekigero ensimbi zino wezikoma kikolebwa kiti ekyo olowooza kikolebwa kiti ekyo oba owabulwa nti kikolebwa kitya mu nsonga eyo? Mu ensi zonna demokrasiya gya bukadde bye tulimu kati babiyita mudda. Mu butuufu amawanga mangi aga Africa tetulina kye tuyinza nakwekwasa kubanga ebintu byonna bye tuyitamu bali abakulaakulanidda babiyitamu. Tetulina okukola kwe kulalaba babiyitamu batya. Kyandituyambye ne tunula ku amawanga gonna bagaba gakula gabeera n'embeera zino naye amawanga ga Bulaaya waliwo ekiseera kye batuukamu ng'abantu bagulirwa batunuulira ssente nyine bagamba tukivaamu tutya bakola bati bagenda mu palamenti zaabwe ne babaga amateeka. Babaga amateeka etteeka erirungamya engeri sente gye zirina okukozesebwamu mu kalulu okugeza etteeka lirina okuba nga kirambika bulungi nti buli muntu yenna yeesimbyewo bw'oba tonnaba kuwandiisibwa akakiiko ka byakulonda olina okuvaayo nonyonyola essente zengenda okukozesa ku kampeyini eno ziri mmeka n'okola budget ojanjula kubanga demokrasiya tayinza kutambula nga tewaliwo buki bwerufu transparency. Demokrasiya yetaaga obwerufu, transparency n'openness. So ovaayo n'oziyanjula nti eno ye budget yange gye ngenda okukozesa ensi negitegeera. Bw'omala
nonyonyola sente ozijjewa. Okay. Okay, bwomala etteeka nelikuga nti omala okunyonyola gy'ozijje bwogera n'ozikozesa olina okukoma ono reporting nti sente nezisaasanya bwenti. Okay. Ate nonga zizo jukira gwe candidate oba pate gw'olina okuzekuŋŋanyiza. Ekirala etteeka lirina okusekkomo ku sente meka z'otalina kusaasanya kusukka. Lirina okugamba nti bw'obanga weesimbye okuba president tosaanye kusaasanya sente zisukka bukadde lunaana buwumbi lunaana kubanga twogere abantu abo bibina ebimu bisaasanya sente kumbi ezikunukiriza obusiriivu trillion 2 mu Uganda yaffe eno ebibina ebimu okusigala nga kiri mu buyinza kwegamba etteeka lirina okuba nga liteekawo ekkoma nti bw'oba oli ku parliament tolina kusussa bukadde 2 bw'oba oli ku LC5 tolina kusussa bukadde maybe 50. Ekkomero lino okubaawo kiyambe mwenga abalondoola entegeka eno nandyagadde otuwa ekifaananyi nga mu kalulu ka 2016 abaka ba paalamenti ogambye nti ku mulundi guno beetaaga bukadde nga 5 bakozesa sente meka oba eyakozesa ennyingi yakozesa sente nga meka? Abaka ba paalamenti abo eyo10 nga wayise emyezi 3 nga bamaze okulayizibwa twagenda ne tubakolamu okunoonyereza twayogeranga nabo ku ssimu nga tulina research gye tukola ng'eriko ebibuuzo bingi byali ebibuuzo nga 26 n'ekimu ku bibuuzo kyali nti tubadde tusaba ssebo omubaka otuyambe otunyonyole otubuulire mu kufumiitiriza kwo wakusasanya sente meka. Waliwo omubaka yasinga ogamba nti yasasanya sente nyingi yatugamba nti nyinza okuba nasaasanya obuwumbi obusukka mu 1.2 billion 1.2 billion obukadde 1,200 oyo omu yagamba nti nyinza okuba nakozesa esisukka so nga te yasembayo yagamba nti yasasanya katusooke tuwumulemu katono bwe tukomawo awo nno we tutandikira ali mulabi waffe ali ku Solo TV tuli ku nsonga y'ensimbi ezeyongedde mu ntegeka ebyobufuzi ababaka ba paalamenti basaasanya obukadde 1,200 okuddayo mu paalamenti. Tova ku Solo TV amayanze tusima Apollo ndi ne mwami Muguzi Henry ava mu Alliance for Campaign Financing and Monitoring. Tova ku mukutu tukomawo.